Internet kyekimu ku bintu ebyanguya emirimu egy'enjawulo newankubadde bannayuganda bangi tebannaba kujettanira olw'obutamanya nkola yaayo. Kati yunivasite ezisinga obungi zongedde okwettanira okukozesa internet mu mirimu egisinga kulonda kati bakozesa mitimbagano nga wano twogeddeko n'abayizi ba Victoria University abalonze obukulembeze bwabwe nga bakozesa nkola eno ne batubulira enkozesa y'emitimbagano mu kulonda. Nungi kubanga omuntu aba alina okuba na account n'alogina mu system with the password ne username. Kati bw'amala okuloginga mu system agenda awali ba candidates n'akyuzingako candidate gw'ayagala n'amutiikinga. Bw'amala okutiikinga candidate emuwa results, bw'amala okukonfaminga candidate emuwa results n'alaba results kyalonze n'akiraba n'amanya nti ngasseeko kino asobola n'okusheyalinga n'abalala. Abayizi bano bagamba nti enkola eno ekyalina ebisoomooza newankubadde nga byangu kugonjoolwa. So busobodo encountinga kubadde nga system tugiriko abantu bangi nefuka mpola naye simpola nnyonyonyo naye ebadde eyanguwa. System nungi nandikubiriza abantu abalala bonna bagikozese. Victoria University yasooka okugireetawo ne tukikozesa mu kalulu akaggwa. System nungi nnyo, terina buzibu bungi. Kubanga abantu abasinga balina amasimu, balina amasimu, abantu bangi balina smartphones, abantu balina computers accessing internet. Kozi mu bifo ebitaliimu internet nawe eyinza obutatuuka ku smartphones. Bano bongeddeko nti enkola y'okozesa emitimbagano mu kulonda esobolera ddala okumalawo obubbi bw'obululu mu ngeri ezitali zimu. Akuliddemu ebyokulonda ku Victoria University ategeezezza nti enkola eno esobola okukozesebwa ku mutendera gw'eggwanga lyonna. Wano wasabidde gavumenti okukozesa internet mu byokulonda kubanga yakwanguya ebintu ebimu. Obuzibu maybe obuyinza okubaawo butonotono. Tenafuna USSD code omuntu atalina smartphone yasobola okukozesa okugamba nti olwaddayo linze n'accessinga n'avootinga kyekiyinza okubeera limitation for now naye nga ku smartphone oba ku kompyuta oba ku byuma ebikalimagezi ebirala the system is fine.